Minisita w'ensonga za microfinance Aruna Kyeyune Kasolo leero akyaddeko e Bulange mu ngeri ey'enjawulo. Ono ayaniriziddwa Minisita Henry Ssekabembe w'abavubuka mu Buganda nga yakiikiridde Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga ssaako abakulu abaddukanya ssako y'Obwakabaka Essuubi Lyozambogo Sacco. Ensisinkano eno ebadde egendereddwamu kutta mukago wakati wa gavumenti eya wakati ssaako ne gavumenti y'e Mengo n'ekigendererwa ky'okwongera amaanyi mu ssako y'Obwakabaka. Era okujja kwaffe kuno si kwa kumala biseera. Tuzze tuli ku mulamwa, tuli ku nsonga enkulu ddala ey'okugoba obwavu mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka wano mu Buganda. Minisita Kasolo ategeezezza nga gavumenti bw'eri mmalirivu okwongera ssente ezeetaagisa mu ssako y'Obwakabaka mu kaweefube w'okugoba obwavu mu Buganda ne Uganda okutwaliza awamu. Microfinance Support Center egenda kuteekamu ssente ku magoba amatono. Waffe amagoba getugenda obbaweerako kuba zino ssente zigenda mu byalo eri abasajja baffe abali mu kulima n'okulunda bazeewole. Wabula ono alina obukwakkulizo bw'ataddewo obujja okugobererwa. Ffe tubaleetedde embeera ey'okuba n'amabanja amaki, naye singa bwe yasaba wamuweerawo teyaligenze kwewolawa. So ekyo nakyo bwe tuba tunaagenda mu nkolagana nakyo twetaaga okukitunulamu ne tukitereeza. Amagoba ow'ekitiibwa ndabye 3% si wabi, naye bwe tunaamala okuteekamu obuyambi bwaffe tujja kusaba gakke. Akalaatidde ne bannayuganda okutandika okutereka ssente okusobola okukulaakulana. Abaasoma ebitabo byabwe balambika amakubo 4 omuntu g'asobola okujja mu kapito. Ekkubo erisooka kutereka. Bw'otereka osobola okufuna kapito. Ekkubo eryokubiri kwewola. Minisita Kasolo alowooza nti singa abakulembeze mu Buganda bakwatagana n'aba gavumenti eya wakati obwavu obukudde ejjembe mu bantu bwandifuuka olufumo. Abakungu e Mengo baliko bye boogedde ku mukago oguteereddwawo. Ensonga Ssemasonga 5 Katikkiro zazze alambika Obuganda. Waliwo emitendera n'amakubo mwe tulina okuyita. Ekkubo erisooka kwe kuzimba emikago egy'enkizo. Bannayuganda bakubiriziddwa okwewala okwekubagiza. Gerard Luyima, NTV Akawungeezi.